Ben Bagua, yes, except him. The Nagana State House. The Malaya Kakuminate, Kuminate, Nivanjo, and the Kamala Kamas. Now, one day, Gitabo Chan, inside the palace, negative, he gave me between to him. Name before me, Makataba, Kenya, or Fulham, yes. When, how to out to live a regime with rooted wealth? Why are you voting for him? Yes. Can you get Kapia? Can I get up and get Kapia? Get Kariko Gund. Can you Nakawani get him? But we need to move him. Performance here again. Kube Rambi. Mukwala. Is that going to be that? No. No move worry. To get up, Kuku Baba Kuku goes. Irabamuku. Kagati is in Kugamba. Politics to move from the Mubarero. Politics to Kugamba. You cannot solve politics with the short-term strategies. Eteko kubela long-term. Nje omwana omuwala akweka olubuto. Nayambala nalusiba nakolaki. But eventually olubuto luvayo. Ne lumulaga nti ensonga yazikwasa kati. Yes. Era omukazi abokumirirana bwe basooka omumubuulira nti muwala wali lubuto. Era owange owange gwafe kakati atogera okulya nga agamba. Kale raba omukazi gundi yangamba ne mumuvuma. Baba amulabadda ngalira abalinzi bebasooka okululeeta yes bebasooka okubuulira nti muwala wali lubuto bo bakirabadda ekyokubiri omwana gwe batazaala mu maka ategeerekeka lwaki ategeerekeka one omwana gwe batazaala mu maka mubatunuulire ayinza okuba nga ye mugezi alimu mu famire yamu ayinza okuba nga ye musiru alimu ayinza okuba nga ye mugagga alimu ayinza okuba nga yeyasiraana bw'olaba ayisusa amagezi mukebeze dna kubanga emikisa emizimu gyewamu bwe gijja okugaba emikisa ye gimubuuka ate ng'egyewabwe gimubanja n'asiraana nigweti bagundi bonna bagezi buliyavaawo ate abakazi abo bemulaba bagumu nnyo omukazi ategeera nti omwana siwaawa nayefe abaganda omuganda tagamba mukazi we mwana mutwale gye wamuzaala mudame tomulekamu omutamubujja yes. Naye nga tomugambe mutwala kubanga bajja kubuuza naweereza jjo abo abateesa okugjako Museveni nti lwaba ogwo natasaani nembaga nti do you know ti yinfu Museveni mukola ebintu bino byemukola the public will know that Museveni has gone because he cannot even prevail over his family members. So a man who cannot control his family affairs, the mumu kola kubelwa boko biyokola sezala ubibinyo, yari badda kwasa umutwe sadamu ya salaba sali. Kumanga kwe, olaga musebe ni ngata inaji. Ngata ina makumu. Kwa hiru wakoga zimaiti, ananzi ya kumu walawe, asole chonge nati natabukana, ya kamusi wa mkumele mirundi yebizi. Ebi. Ngarete fuji. Kati asaba muli tibachi. Choka mata muteka kwenye mkumele. Hii. Amusibira wa musiteti ya usi. Haa, ya musibira kuselena na muteka kanda usaresti lwa fujo. Kakati mmoje mchimanyi, mje mbanchi manyi. Nti fabaganda batuka amu. Ti habana kwa nabateke mubasebevichi. Ebi mnyo. Nza nashika ane wafu. Luwaki. Na baga ama nti umuwa mungu mwana. Atari wa mirundi. Na alinda mirundi na hafa saka tamuja uwa. Kwa kaya wangu doru sari. Wafu nabika nabisi. Uwa mirundi okufa. Hei. Nabaganda bagopesa bebibi. Anti okusi bebibi. Omukazi wagambira nti yoto musiba. Nabeli jiba muzala ni bagamba. Kubaba musanga kuruzi. Nabaganda nti abakazi wa nabaleero. Bagezi. Abakazi wa kazi wa nabaleero. Fabaganda tuku gamba. Ti mvunze manjibwa mugenyi. Mvunze rumu umuto. Manjibwa mugenyi. Ya kebede vigiri. Aha. Kakati musajja jana gandi mukamirundi namwendako naye emyezi gye namwenderamu gyerebeka gyegyo kati balirwanyina ne bajja babuusa akaana bannanga omwana akoze mangu enjala omwana akoze eki bakebera bugere bwe waabwe buli bantu balina ekintu ekibaawula ewaffe nasu nkuberako nasu tetulina nasu yaffe era bweyebakabwezi buli omu agenda era oyina okusanga abaana bange bonna ng'engatto zaabwe zibanyika ku ssomero n'omusanga nga talina ekirita nga atulina kaliwa nasu yegalika bwegalisi yebaka teyekolaga bwe
kabala bayi bayi buli family ina chekebirira ku ati obala anti bana bakaza abagezi ba malaya abenda bwe bakola omwana jira mu busuka ne buki no stokis ono bumutya mu abu mujye mutu padna ndakuli kutisira je bali bamanya kati ya muganda man yeta yogera ndi omwana yesi wange yuru ndi omusenja yakuya ko ndi wewe no musenja azale mukashi wo mwana yagamba nti beriba niye bakideringi bali mukolaki bali mutwa niwe omwana uyu muntu nulira ndisi wa waka nga yinebi mujjamu kala kita ye akuba nyo banne abana abamu ayinza n'okufunyisa bannyina embuto oyo manya si wa muntu mugwenyufu ni mugwenyufu yamanyi baki mubulira dda tibano si bannyina yes niwe bwana muzali wa kumuni aye politics si ye wali nti mu Uganda mubadde temufunangako kukyusa bukulembeze era temukifunangako n'omukulembeze abadde mu ggwanga n'asigalamu kakati omukulembeze ba Uganda bonna babadde batema butemi kakati we are going to have a situation where we have a president who can hand over power to another president ani n'asigala mu ggwanga president anakikolaajja kikola ajja kikola president gana yalabika afumbuka ajja kikola kakati you don't know what is happening bali abali munda bo bakimanyi ndi lwabo nabawulidde ekyobusiru tibwataba lwabo kabanatasa nga mumulisaawo wiye ndi obalowooza tuleete etteeka mu parliament simanyi aize mu parliament mugulawaga tembaka parliament ajja kufuluma nomuyise ekiteeso ekyo you see parliament abambala kirekale bajjajyo nabalimu bajja bazikawoyali abateeka mu sente kubanga simuseveni mumulowo abasajja abo baagwaani abateeka mu sente wabooko ne gurupu ye yabateeka mu sente anti nze mbakwata mbakwata nolwaliro mbakupi nejo ndabakuba nekutama emirundi ofiisi okwebalinga boogera naye katakambuuza era olwaleero abayisi lwakoko yasinga kuamaanyi amuyise agenza omutima gumukubira eri gye mutegedde nemutabani wakajiija amuyise amuyise ku maca mutabani bagenze emitima gye bakubira eri kati ate mutabani wakajiiji bwavaayo ayina munne gwagenda nze mbalaba everywhere but I'm warning you if parliament debate musimanyi kuyisa mukamoli simanyi biki you not get out abaka ba parliament tubafundize ku parliament yawo waliwo abagendo bajjamu ba best speaker ajja kufumira bajja kubazikawo bali bazika try to do it namu informed do it let anybody believe that stupid government made niki kiki kiri mu ekyo andi nkugambye bano bajja kusobola bagula amangu bali we bati those who have committed atrocities yes bayagala okuwamba Museveni bo balowooza nti Museveni kati mukyayise ye modolo yo gwokyawa Museveni n'otamanya nti Museveni bakimutaddeko buteesi gweomukyawe bo batuulewo ng'okote nti Amin let me tell you bwemutegendereza Amin nkubuulira munkaga muka ani yakubatwekobe Amin yaleeta omuzinga n'akubatwekobe Amin bwe yawanga Museveni tewanu yakomyawo enjoli ya Ssekabaka Muteesa n'agikubira saluti abaganda ne bamugamba nti mwana wa Daudi kiwa n'abaana n'anti midiya tekibabuulira this is the what they play nti from propaganda tukiyita mu propaganda tukiyita penaseya nti mudira omuntu oba sakulipa isiramu mudira obukulembeze nemuteekako buli kibi kyonna gavumenti nefuuka ya Museveni nayonooneka buli kimu nolabanga enembwa eri mu Kampala la district mabuja kupekera nogamba nti Museveni emabuja wumbwa kabisa nogamba nti Museveni agambye ababooda mugende mukole yali abaganye n'ategeera nti mulimu abakolaki ababakoleramu bo nga ye Museveni abaganye okukola naye ekiro bakola ababooda bati tebakola ekiro naye nga bakola bonna babooda nga bakivuga obamanyi babadde bani mubujja yuko bakijja kawere mpewa nomukibumya Bobi Wine nibuleta ekikusiya nibakiteeka ute head of security Kampala you don't know anything kubanga nkubuulira tikati president ye bwe yabala n'amanya tibodaboda aliwo abagikoleramu ye bamuha information endala bo bagifunamu bodaboda zaali zikola ekiro nazirabanga nambi
kakati musebe nagamba boda boda zikoli nimbua nimbua uungwa uungwa kabisa nagamba mbu uniform uwabada boda uniform ugereji ubeda kona yendala tusobola haa ubeda amege wazikola neza polisi wazikola ni wazi yes. Where are you going to understand it mbu uniform ezo chibi ezo chibi chibi keja mkampana biji poya kudila mungu wavu ilani abakweta kweta kwa mazini ya katiba kola yes mwusebe ni abakiri zokola haa mgeni mkwari baada kweta kweta bazukuti ereki zibuchi sigarewu awe bata kwa mwusebe ni mwini ya ho yes nanti mwungu wa nisabali muli ngeki ni kweta disre kiri mkampala baiki amala kupuka bubi weni kawempe ya vwa uwe where did he come from ya mwungu majawa ya kamba kwa mwari mwari suka mwari boom tuwa yungu ni baiki tirawu kubanga nzemiya mwanoi dhiruaji nchia mwutiba genda ganonya feba genda kubile Muganda is Bakuba Mama Wang. What do you mean by Bakuba? He has Muganda, Yazala Muganda, about our Gila Museveni Gubakoi, Chechamukubia, Museveni Yamuaj, Yasu Sulaj, Okuka Muga Kasasiro, Gabo. What do you tell you? Yet did another Nancy Baku want to embuzz what I would do, whatever me and I. Maybe you go there, see the children could you go to Gaganda Bali, Mama Kuza, I got it in the morning. Nti bino bipi bigamba mbu bawewe uniform byagitungidde kati wayaliwo yagitenda linze agenda okifuna muse a uniform cannot solve you cannot solve the problem you agenda bajasiko yes bajasiko ne chete trapo okuva ebugiso chete trapo kati trapo ka gaulwani cheyambulire wano but causing the trouble a uniform is it important tena makulu president yagamba ndiwe nalagira abana basome masomero nakizula nga ne uniform very, very expensive nalingi ganye uniform nene bangati busoga abasajja bajja kuwa n'abaana abawala abagenda ku somero nga baganti siki sibasomero sibasomero nimiganda fe twakulira yes. Nga bulua bakatuliki gundu ne kino kati kino nye kino nye kyabe bugisu kyabe bugisu nga kyabu kati kirowooza kijja gagga oli mu Kampala pe mukifo tunoonya peace Here for today, Bwana was anti abantu babira mu boda boda. Yes. O agenda so make it tipiso ni ichichora dis. Never boda boda muri nti aba. Muri muna aba. Gendo so make it abe chama. Abanya kula. Museveni akugamba. Muba majite muri baba. Kuti maso yaki. Museveni akugamba. Nti mu kitabo ki Museveni akugamba. Ti omukozi we bibi omuyekera. Asoka kusoma government ye yagala Museveni aganti ye yayingiranga mu Uganda nga yaje kasimu olwo ne bamutuma sali musali yes nga ye kasimu kituwa bamanyi musilamu Museveni Museveni aganti osoka kufuna document zonna abayekera be basoka nga okufuna etikiti z'omusolo tereevu nze bwe baali bagenda okuwamba Kampala baatutumira ne Gombya netukwata abaana bakadogo kikumi netubatwala mu Afro studio yali awo naya mukodumi wa Kabaka nebafuna identity card nga bagenda okuwamba Kampala ezamasomero bakadogo basoka nebayingira yes kakati gwe kubuulira nti the issue is not a uniform the issue is infiltration nti security yali badde ina mu boda boda zayo ezitambula nga zezibega nga nabo mwebalinobo akakiiko ka sebutinde kakizuula nti omuserikale gwebayita ekyomu yayazikanga ababbi emundu walaba bamukoyes it was a strategy in the police bakikolanga police neigenda mu babbi is it done not for them to steal kyogoleba nti emalaysia buli mukazi omupolisi yenna virgin mbeerera anti ojja kukwana omusajja atuyingirekuwulidekavaamu kankubuulire ne mu myaka gy'enkaaga tomale a police woman you had to go to the inspector general police nebakolaegenda nga bakukkiriza bamala kuinvestigatinga sibaziraza akazibwe naga nti omwami wange ankuba estate mukazi wa state omukuba bakuba batya nti bali musibye okimanyi twakulira ngaokwana omuserikale wa polisi omukazi ali mu uniform bakusiba
obana chikutekako mumateka nga baga nti omupolisi talimba ninga tabalimba ddala kitufu anti omupolisi mumateka talimba ninga muliyo infiltration I see omeko ya ku infiltration toga nti abamerika tebategedde nti lasi egenda kuwamba Ukraine bakitegedde diini andi encourage it era tuijja kulaba omujasi wa amerika n'omu ali ku ttaka tinne tijja kugendayo tewali naye nkubuulira nti putin will end up ahead ng'ono gundi wa yugoslavia oba russian federation egenda kugwa putin ezo noti ze bamutaddeko uprising egenda kuva waawo mulasa mwenyini bamugireobita byakuzanyesibyangu no naye naye atizaine ekyakkola naye balingi kantre nti bagenda kuteekamu nateetekemu emizingo olaba nyukire gyasoosa okuwamba sabuli nsi ebala infiltration security ekolera ku infiltration lwaki nze mbakwata obutambi wayibye nejjo baayogera baali boogera nga bagamba nebaweereza message nembaga nti ekyanatasa kifu nembalaga gundi yona yona jo era baali boogera nembaga nti mukamba buli don't waste time ono lwabwoko Museveni akkirize oba abalangira bebungereza basalawo okuleka obulangira ne bagenda mu amerika bafuuke ordinary mumuleke lwabwogo mukiteeke mumawulire lwabwogo aveeyo yesimbewo kubanga tayagala mukozi naye alekerawo okunona mukozi ku tv na biki ebyo bitwitisi byakola bya lwabwogo yabiteekamu ne banne era babadde babikola nga nsereko aleeta ekiteeso ekyobusiru mweyafiiridde ensereko ate yafudde bamutuzizza embizi nsereko yatunza embizi yafudde olaba nanga abadde ntaye tinze kkojjaawe tirebye twogera ku leediyo babitwale yi yafudde what the government has done ababadde batwitinga ebyobusiru webabiwayiriza mu 17 ate yakitegedda zaawo sedition yabadde akulya lwagwoko nga tamanyi lwabwogo gwakolera yabadde akuba mukozi ku twit naye nabaweereza musajja nagamba nti it means this man is in this room mtigweomuzimuguyes bagai nti mundi murumu meeting yayimiriddemu if I can get this system nga mbakwatidde emyaka musanvu baleeta abayizieri nebaleeta ki nebaleeta ki how can security forces fail to infiltrate kakati kankubuulize bodaboda bagibbiramu lwa mobility nti eyanguwa okubula bwoba natandika okukwata nabulidde nenangangaga nti ebiso nayekankubuuze ekiso kyonna mu buganda oli nga atambula nejambiya mu buganda agiteekako ekyayi nokulaga nti yaddembe terina buzibu omutwegulimkyoanti kankubuulire if the enemy forces you to do something kitegeeza where will you end ebijambiya mu uganda bingi nnyo where did the bijambiya e rwanda waliyo ebijambiya naye before bino ebijambiya byebatema e rwanda byali encouraged kabuga yaligula buguzi ne lediyo ye netandika okulya abasajja abatuusa abaali bawasiza abahutu n'abakutu babatema lwaki era nabagaa nti nze nali e rwanda mu lutalo naye mbagaa nti president kagame is unfair president kagame is unfair because if he was in rwanda and they were told that the hutus who married two women should kill them kagame would have killed them not because yali told omulooza ti omuhutu yali awasiza mukazi womutuusi yali tamwagala it was order tolinaomutaogenda nibabata ekinkubuulira nti abakatuliki bafaaza bayitanga abatuusi nebabatta yes abakristaayo diona religion that did not kill each other basiraamu era okumanya kagame musajja mugezi nnyo nabaga nti kagame yabakola ebintu bibiri kagame yateekawo enyonyi eyo when you're a small country you can expand your country by airline iye tebagibba kyakubiri kagame naddira amazike mountain gorillas gali mu uganda naye tebagalabirira
aba Uganda eh naga webere no lugudu lugende na alukole Rwanda mountain gorillas baba baziranga mu Europe na America bazita ze Rwanda eh mu Uganda zikoma kupama na kweba eh Rwanda yesi webere yesi no lugudu lugende ye windi eh wa Uganda temiliwo mwaluba ii na ichichi yes strategy. This is a strategy. I'm explaining the strategy. A strategy. How do you expect that the minority Tutsi in Rwanda have maintained security? How do you explain that the Israelis are surrounded by hostile Arabs? They have survived since 1947. Intelligence. Now, about the tribalism, let me tell you about intelligence. Omana wagundi, omana wagundi. Nimba somba kwa nani balita. No leta, giso, giso, naka pichupi, parara, parara, na venda benyama, na ba, na pububiti, na kwa nama kati baba. What type of security is this? Tekine shonga. Ache kubuza. Gisa ke tatia, nga mungu anjula ni mpubliki. Njono ya mukesi wa. Giso wa fajawa wabuzo, kuna wadide nkono vijini mitwi. What type of security is this? Giso tazina kumanyibuwa. Kakati mbana haba batu za bantu mibwa mungu yinendi nganemi kwa jivau inongo, inongo, inongo eliso, elisi, elisi where will you end? Because, let us ask if a spouse kills a husband wabumu kaza somusaji mbaga zika nukubela hu zike na maso why? Mbafu nye vizibu vyao mbini mwekwa zini na uka tonu meba jinoja chumani ila ya budeji chichecha jivuido netu ita kutawo nyonyi mbunza ita kutemi ya kwe chigere mchiriso mbunza ita kutemi ya kwe chigere no wito kati chigere chisuse are we going to send kakati abakazi oriwa mkazi wa mwita bobini bobini ya sara kubwa kusajja mu Amerika buwenzi ila nishigire ni mguni bobini with the kitchen knife kati are we going to say in Amerika nti obuambi obuambi chibujemu bantu tosobora America, in police, in the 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 police, in America, America, the police, in the police, in the America, the police, in the police, in the police, in the America, in the police, in the declaring independence. What the Americans did, they said every American must be armed. You might talk about the moon. Go look in the Yakozi. Kakati, Nikita Kabam would take the America. Do you mean to have an IG? The moon. The moon is the moon of the Grand Maduka. Which is the Maduka the moon? Yes. We want better than Oya. Oja Mrs. Anga Kurimino. Obamutuf. Obamutuf. Because it is right. If you want. But do they misuse those guns? Chibabuza choka. Never know what you have to do. A motor is easy to do. Poko na masasi. What are you going to do? What are you going to do? What are you going to do? Have you seen nti amasasi lokwa Uganda kola amasasi ama gundi ndika fumi yeyo integrity of these people already know send companies in this Cuba mumula wa zati yetu kubida send ama company yaka kuba send ama company yako vyuma vyerere wapita wako wako send the right jana zomu Uganda nipafuno kugabu nenga wa Uganda mwagamba tenyiji bali batumia kuchuma send jibazo kubida ya chada kone randani nere tumi kukuchua mbili how do you know the money, the plane that went to print money to divert it to London to collect the luggages of Mandela? And indeed, where does Mandela work? Is Mandela a minister? What am I going to get up? No, that's what you're going to do. Because that's where the issue is. To say the woman in America, Bam Guatani Moon to revolve over. Gay Mukayumba Kenko. Now, Gandhi,
eteka lya America ligamba ki tulunda ino kwa eteka lya America ligandi muri muntu ino kubera ne muntu ene yego wajijawa nga singuli muduka yita yayagala jikose kuba zibera ne record ne record emuntu yoraba bwiba yafulumije sasi abamba kanti jifukemu nibo jifukamu yogera Tumala baka tumba amaya kwa ronde biso zonkoli. Ako fikiti kwa mkidi. Ako fikiti. Ako fikiti. Nikakama mbwa rozi ya weriri. Nimundu ezewe wezi chozivino. Ako fikiti. Ako fikiti. Nimufuru wikitaru. Sebo wa. Sime nyikonji kwa hira. Minama. Mwa suma wa mkulubia. Mwisa nisele simu wa msume rode. Nikoku wa mkidi. Arozi ya weriri. Kwa ni mundu zewe ziri. Ufekete wa mauli kutaina magia. Neba wana. Wana na kauli ya makauli ya kukuleni. Kukuleni. Kwa atasuma international relations kwewele kukuleni kwe. Nukuleni ni kwa. Nukuleni ni sawa namba. Wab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 
niwe mutakisi zangu bazijjako umugo wako tayo geto ulize umugo wako mujjako nungu nungu wogiri ujyo siru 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 kakati ebisoso nkore ni wabifuka mbiogira haa nkukamba iti ya milonda siya batekeira emiindu baaji kore yogira yes in regards in many cases in Uganda soldiers don't kill people ibani abataba no kutuwa tuwa njiti wa sikari emundu ya baku ganti emundu ya emu yeyata kawesi yeyata kilumira yeyata abirika yeyata chugundu which means oriti wa amu kuwata bakatuwa ni baku wata emundu kugambi ndi emundu zino eza government tizita bandu in fact soldiers and policemen these bana abakuma wanuzibesi nguo kutia bando bana abasichulipa kubati kumanyi na jibaba jia na hatu tupamanyi na babuza ti omusajja ono eyakubye omusajja ku supermarket namukuba esasi nti kuba amuvumye ti mu famire nti muli bamumukaga it cannot happen bw'oba okola mu supermarket bakutraininga ti bano bagenda kugula ebintu bingi ng'obiraba nababuuza nti abavubuka bakola mu looji bakwata abawala bakola mu looji lwaki naye tebalaba nga bayingisa yes tekiba kikyo what if omusuubuzi atunda esaati ng'eno lwaki yagireka wagitunde aba ayagala bulungi omutima gwe gumuga nti yakireese kukola ki kukitunda what about omukinjaje omukinjaje yayinza okuba n'ennyama nga kiro emusaze n'agamba omusekula ebinyebwe wuwe naye ng'ava ku nnyama nebatajiria yes amaze okubala nti bw'alyako bw'ajjako kiro bbiri ayongera kukola ki kugwa kakati emundu eyo gy'olaba abasajja oyo omusajja nabagamba singa muyina abasoma psychology mwaligenze mu makaage nemubuuza abasajja abo gye bakola abasecurity abo tebabawa sente tosasula ono era bw'oba oli mugagga ng'olina sente ngaffe omusirikale yomuweezize bakama be tebamuwa sente tebabawa nasibawo yena nomusanga nga limukazi ekyokubiri abasirikale abo ebimundu byabwe bifu mugambe nti okubeera mulimu mu bbanka kubanga amasasi bagula magule kyogamba nti kiba kifuboolidde abo abasekyuriko kyobola babatta mosobire gaani temuma musasi biba bikadde era ekyobola yeekalakala mu ttaala teyeekweka bamulabe tainti waali bati scaring ekyokubiri nti gwetunulya mu bitundu byonna wena esande atizana olweggulu ndaba emotoka ezijjamu abo abasekyurika yes nebatambula bayitirivu obungi what does it mean it means that the ordinary Ugandan is fears to kill tebasobola kutta bantu that's why they hire to kill somebody to kill for them bo tebasobola kutta bantu ekirombeera bweru olulagala lwasuza ebweru olulagala lwaliwamulira nowange nga lwenyinja bweru ndabanga waliwawalampa ekikoma nebwama tunonye n'abokutta nebabula neyona nere tunonye n'embweyi enyisawo gikuba esasi neyona nere nimbwama naye bwakyanjaba naye nga muliizo akigwemu agunda mwimbwama agum nga kati mbamba mutwe lulagala lwansuzaawo that many people fear to kill so I'm explaining the issue of insecurity ndi when you are commenting you people live with emundu mbantu nyingi abantu ba Uganda batya emundu
bati mundu. What you don't know, abaganda bayine mundu mpitirivu. Bosoma akatabo kangu, ebyafaayo bya Buganda, ne bafunda ne Sserwajja Okota, butabo bwa Luganda. Sserwajja Okota nkunyumiza. Nti Kapitaani Mirugadi yajjama aze kuba mwanga. Nga bajja okukuba Gaddafi. Rugadi yali awandiisa abasirikale 12,000 okulumba mwanga. Bwe baababuulira nti mugenda kulumba Kabaka wa Buganda omutemu atta abasomi eyasabasomi eyatendisombwaliri ata ntegawakomawo bwe gagenda okwambaza tegadda mwanga baali bamutya nebamanya nti musajja mukamba era Rugadi yajja n'omuzinga gwatirale era muntero zeddiini abakatuliki baagamba waliwo omusajja nga mukatuliki naye nga mukunywa omwenge muyitirivu mpulidde olwaleero mbakubidde akatambi olwaleero ngaomusajja omwaga nti nina bamweyana omusajja agambye ti nasoma ebyafaayo bya Buganda mu busamize waliwo bamweyana anywa walagi anywa enjaga akolaki mulaba nga mutamiivu yemulalubamweyanaiwabalalu jaja bamu bamweyana yambala kanzu waraba pasa ekiganda nga ayina ekanzu yakutula ekutiya ayina akasoboka akaluleetera ye alya bisasiro anywa njaga newalagi ati kyenkubulira nti agabanga muganda nti ye bamweyana mpulidde maani ngaayogera abeera n'enkufiira ya mukeeka naga nti omusajja byonna abiyina musajja agambye ayina pasta mulokola ayina ne mukazi we mulokola naye nga ebya buganda abikolaki abitegeera kakati nkubuulira nti abaganda Rugadi bwe yatuuka wanomwanga yali asala ejjinja ku kiira mwanga yali amaze okuwa oda temulaba omuzungu avaawo temulaba omuzungu asala wano kakati gavana aladisi wa Buganda ebusoga bamwitanga wakooli wakooli n'alagira abantu temukkiriza omuzungu okukolaki okuyitawo amaato amanene gonna ne bagajjawo kubeera baga nti abasoga be basooka okukola amaato okuteeka eryato ku nnyanja musoga kakati obwana obuto bujja buzannye naki n'obwato bwabwo amaato amanene bagagobyewo n'abasajja bakulu Rugadi yakwata kaato k'abaana keyavuga abaana olwalaba omuzungu ne badduka nayingira Buganda naye mwanga yabuuza wakooli nti naye wabaddewa abasoga bannabe baaleka okukuuma ennyanja mwanga yabasala Rugadi nayingira Buganda Muteesa namugamba nti genda osule nakivubo mwanga gondi Kapitaani Rugadi nagamba nti sisula nakivubo numbireyo najja Kampala mukadde mwanga namugamba nti vaako nagaana naye bwe yagenda okulaba mwanga Rugadi agenda okulaba mwanga yagenda emirundi eki ogwasooka abanywi b'enjaga bamugoba 1999 abavubuka abanywi b'enjaga abanuupu baaliwo bagoba aliko yali akulemeddwamu ne bandi yabanuupi nayuma ne bamuta naddayo ogwokubiri mumuboyo omusajja abamuyita omusajja yali akiikirira Masaka Buddu yali amubesosi Rugadi agenda okuwulira ngaawulira emundu ebokolwa baganda tukuyita kubokolwa okubokolwa emundu ebokolwa mumugita kwekintu Rugadi nadduka lyakwata kisenge nga buli muganda yenna ali mu lukiiko ayina emundu abakusitaayo balina n'abaki n'abakatuliki kakati mwanga Rugadi yagenda ku mulundi gwakumeka gwakusatu mwanga aba ateekako omukono gwati ateekako ekidooti bwati abasajja abayaayi ne baleekana abanu abakulisayo abagereza battibwe abagereza battibwe mwanga gonna atema Rugadi yakunyumiza Buganda yagamba nti natuli ababaka b'olukiiko nga buli omu ayina emmundu but what did the bazungu do to disarm Baganda they brought Ugandan tax emmundu baziteekako ki omusolo omuganda emmundu emmundu kiva mu kigambo kya luswayiri ekibundubundu ekibundubundu means a bule ekintu ekikanga abantu ekibundubundu abasirikale bo bagiyita sira bunduki egundi omuganda aguyita mugemera wala kamwa kabi kati wata muteringeyo ti bantu bagenda ne babatega if you want to understand the colonialist solved problems nga oli mu afirika oli mukulembeze wa afirika study how the colonialist solved problems
nti ono yagamba tibwenira atuka ne kumibua nogamba bagamba kibule nti agambye nti abakazi abakunama babakwata kubaba kunami what about the karamajongo who move naked ale alekukemeri ni karamoja tewali gwegenda abakaramoja bambala akatebe kawo batula akatebe mukyaki nakasuuka gwelinula akasuuka olabe emigwe gyebakulira yagala kwatani omukaramoja okusukira mubantu asitukira mubantu kubalabye omukazi anyirira akunami mbeko kikumi ku lubuto ati kugambye nti what I'm explaining nti don't use undefendable excuses ti when you see people moving with the knives abafalansa babikola abazungu babikola ti abakazi baleme kuwambala hijabs batekamu ebiso no naye olwaleero ndabye nti olumbe lwakasirye eggwanga bagenda kulwana tebampis nate bakasirye nze namuyamba nawe webamuziika president yalagire bamuzimbireo enyumba naki ettaka bakyaliremete waliwo ayagala odibba ye bamusasule ekyapa kyali kibuze neŋŋamba yali akiterese tingenda kujukisesemerwa mpaka nku eraga muzeeyi agobe ku mulimu naye omanye nti kasirye yagenda mu amerika nayingira mukuuma nekakaaba akuuma nekakaaba tioyina metali kasirye najjamu engoye zonna akuuma nekakaaba okutuusa kasirye wagana naye avulimembad have bless in my body maye bali bamutidde nonga agenda okuteesa neitongo kasirye amusasinga kumi anti itongwa naye yali waabwe wa munju kakati itongwa yagamba kasirye eggwanga nti nja kukuma omuliro musije nkulabe kozi yeye itongwa baali bamaze omubuulira tikasiringa nakasirye eggwanga bagenda batta bombi itongwa ti yeye yakuma omuliro nagenda feriali kasirye yali mumotoka yetulu netumukwata abaali balekinga kukuba kasirye eggwanga amasasi bo balowooza nti ndowooza itongwa yayingidde dda mumotoka baali gambye nti kasirye eggwanga yabadde ateesa naani ate yali baddewo tu defend himself yes ne ziri mashini zizikebera genda eisirayiri eisirayiri gwe balimbe ntuli muserikale nkubuulire bwoba oli mukwasi wa muntu oba katife abakolere nnyo ku kompyuta zino fingatbino tibikola bi kitegeeraawo n'omuntu alima ennyo bye babyagwako kubanga nze bwemba bwenti nteekako wali wafe bigaana weri eusing kompyuta ngaogikozesa nnyo engalo abalima n'abemundu abemundu abo nogenda muyizirayiri emundu eno buli lwogikwata yina obupapajo obukuyingira mundago bwotalaba ebyuma byabwe bibulaba egundi wana batanzaniya bajjanga babakuberanga bukebe sitokisi zamu gye zirina maaka gyezikulekako era abayiri nebo kyebakozesa balina ekyuma ekitegeera nti onostokisi zayambala zaki kakati why do we waste time buli mulembe gubeera ne kwemuzi zaazo naye mumuli babbi nemuwandika ebinku musimenyi naani sente nemuzibba nemugenda nemuwandika abantu sente nemuzibba buli kalulu nemugula gundi mpya bwetwatugenda mukyoga kutusiza pta president yababuuza benzi zange eza pta zalaga nti enkuyege zazirya but if you go to ethiopia abakulembeze ba afirika nga bakuŋŋanye kajambiyaza sirasije eziri omukolo olumala okugwawano tewali nepayiro gyebataddemu obulu bagitwala bagikamiremu amata balubapiteriwadekyebatba buli kimu ensonga eno eya president ogamba ti banoonyereze ku bagagga n'abakoba gyeyayingiddemu nebamuwakati dola emitwaloallegations kalikankubuuli nti abasajja bano bategedde nti muhoozi tabadde mububbi bwonna kiriza obagaana towulyangayo kintu muhoozi kyalimu ekyobubbi takiriimu yes nakugamba ekyokutulugunya kyabeeramu nakyo bakimuwaayiriza nakugamba tyalibeera bishop omuwekereza eri abasodokisi awasa alibeera bishop tawasa alibeera faza awasa this young man has been under the total guidance of his father
abantu kweya ko kafuru wa shumba abakobe baletedde Museveni ekizibu kasita family egaziye. Once the family expands in Africa, you cannot hold the power. What do you want to do? You want to do? You want to power? Yes. Where do you find somebody who thinks that a Muko can succeed his father-in-law? Take so. Business are determined by Iraq. Mukisa. Family Yam Museveni no Mukisa Botala. Tim Museveni in 1980 could not be considered as a future president. Taitik Sobok. A warfare room say I'm with a Kayong. Yejana Gamba Satang in Amugam. Mirundi Kuboli. Nadia Kasaja Masakanga Kogila. Kasaja Katano Wakers. A Kajoko for Uganda. Mirundi Yakova Kayong MC. Some of the Kanoko for Yafuge. Oh, Yafuge. Katika yungu wadi politiki te diani Museveni nabagandu waduwayo politisha ni umukazi mu 1980 ya gama ndi Museveni kwafuke guanga mfumbiru embwa ya jifumbiru but she served the under Museveni's government ya jiribu government in politics there is nobody who is tall enough to see the future Museveni waduwayo tuwayo uoreza ntiba mumaze yes Paulo Mwanga wambi government mtu mwala wa Paulo Mwanga wamayo kuwamba government yaliye amazoku ebulandinga yes. Aline semuogere aline na yanja nkanji aline abaganda bonna abakutte embotu zaku kanga waliwe nyimbe limu seta usinga muwanga bakera kulia ewamu kuisa hii bali bakimaze muwanga mseche agale na bataba antu chichecha kibajjamu ati anti olwe bajjeko obudde Museveni yalemera mu nsiko ate bano bokere obulane bejjako muwanga bali muwanga hadiribulane limu seko muwanga hadiribulane limu seko era laba Museveni yemu pisho kusibaka hira mu nabo ndende baje mu pisho ni bakiza mu government yo but Museveni nashigala yebo eso ezitibiza Museveni yali agala buyinza wa mukisa ati tibali tafasijja ba Maria Mungu ne bakomunjerere na nteso ka yanaje kopa nteso ka yezali zira kubera ko ne bakandi nteso ka nyeza soka muite fayu zali chiwoko bali bali tawishike bali zani bintu bingi nangwe usike nanywako zayi kulemera government yokeru rufwa bali bamwita major good doctor pweya ona kugambi nti tamale we bali kulaba chintu cha chansereko nze chigozi nansana kakati nkubulira ne nkugamba nti era basemogere bafiramu Museveni agenda kuwata government kabasemogere bakapatives yes nabaleta bali basona nakunyonyola era Museveni yali asigaddeyo kabwa namunigina ensi yatandika okuvuya Museveni nga yesevia people did not look at Museveni yese papa we nti mukomunisti nti muki muhozi yasigadde mu gavumenti ya kitawe ataliko bbala naye Museveni ati yajana bata trade n'ebintu anti nkubuulire kakati bano kyebakoze ekibi nti bobwe bamaze okutegeera nti gavumenti egenda kusufutinga batandise okwetikkula kuba omusango gwa organize tebakizibwa kufuna kusigala bweru bagenda bakwata kakati beti kulaba n'abakoba tebakimanyi ti by the time n'abakoba batundira ettaka eryo tiyalinamu niyafunye sente ati kyenkubuulira nti bamwetikkulyako kyanyensereko bano tebannategeera bw'ogenda e Bulaaya omusajja ayinza okugamba nenyinimya mumbi muddugavu munno oba munnayuganda naga nti mpumu mugugu guno ye ku immigration yagala bakwate ninja kagoleza munno kumbe si munno kati banabakoba levo yabwe eyobutategeera politics nabakoba era nti bamayanja mbeewunyisa ne Museveni cannot humiliate me mayanja musajja loya mugundiivu ainase fala kwera onse wa nabakoba hizo ni mi Museveni cannot put me under nabakoba lwaki sabi ndi wange ne netuulira nabakoba tayina nti ngende mu presidential office nga mutabani wa kajiji oyo mutwali mu kajiji naye asobola okunfuga nabani wa kajiji nabakoba ono omukogwe ndalaba nga yambala engatto yalumwa nabantu nze ndi mukyeke mugabe nti bawatuke bano nabakoba asobi kiji yakoza I went home anti kyenkubuulira nti basooka ne bakola amagezi gaabwe nge temukimanyi nabaga nti omusajja ayomba ne mukazi we ne beekuba nga abaana tebamanyi toyinza kutegeera ekibalwanyisa kakati bali abali mu gavumenti balwabwogo lwabwogo yasimba gavumenti mu gavumenti muno
Kakati, what we are seeing is a spillover from government. Baba yetu kula kati banaba kuba tabanaba kutegera. Nabagamba, the question is, before you move against Biencha, Biencha is raising an issue. Yes. You paid a non-existing landlord in Bunyoro. Called Namuri. Where is Namuri? Tariyo. Kakati tudeva kugambia mumawiri yenda awige nini. Yes. Ndi, basa sula billions kunane kisingichi. Citizens. Mzani sula njiina. Basa sula namunkekera, namunkekera limo milundi inga kumi. Basa sula, kugango msube ni central yina vayala. Msube ni vayala. Aba yala vayina, taina chenye ya kola. Biencha wa mujamu kwa gala kubwa. Anti yene yecha wakuza, kugango msube ni yateka wo a fund. A conversation fund to start in Bunyoro. That's why most of the heads of that land commission have been Bunyoro. Nyaka yisiki, kitegeza nti omulindwa. Kwa wache nasaba katunda achipa de. Nyaka yisiki. Nyaka yisiki kitegeza. Tinyina wabawe. Yalita loza nti mutabani wajia kuwa saa. Na ina muomu. Na muomu kazi nyaka yisiki. Chichitegeza Bunyoro. Nyaka yisiki. Kakati omu. Nyecha nyaka yisiki. Walio nene wewe revu. Omuntu yeka umuganda mayanji wasi mayanji ankanji ne umulangi la mawanda. Bibaba deko mwe yugundi. Mulangi kwa miso. Mawanda bibaba mugamente inoke na muparlamenti bakubuze yugunzo. Ya chileka uu. Hizalu kantileke mi. Hizaliyo muganda. Nagawa sijabi. Mwene minu kwa mwuzi anu. Mie kukotu kukuchi. Kakati laba kube chamu kwa $6. Kakati ande kuhorida. Niti randi komiso ni ya gaba angitaka. Yes. Kakati ya Museveni ya tunu ya nganti mbimbanga. Tuwaliwe investa ya gale itaka. Landi bonanza. Yes. Kakati gwewewe ya gale itaka ya government. What do you do? Gwewe ya gale itaka ya government. We identify landi weli. Gwewe ya police nubaya ni ya government. Kakati wumale jifuna. Bariba damu bajita no objection reply. Tetulieta aga. Muso bono liko zisa. Ono wala ni commission. Si atandikiru wako. Yes. O abagaga katolaba sudiru. Yari atuada HSW chani. Niko tumwivazi. Kwa sojo kwa jakuku watila. Baka kukubaba batile wani. Baka kati yoseba funzeko. Yes, niyamu hapi. Ntiti tuwede tuwagamba. Kati obubi bubarime ni dobusuma. Bia mubi magala bisula. Umanyomu tuwe nyonyi. Umutu atike wendu katakaina kakobu edu. Buatuka kwa mene tituwala kila ana. Yes. Yari sabi nchiyo nabiyu wawo. Kati waduka, waduka ya uwezo kwa usuma kwa mwenye kwa usuma. Basula wewe mtu waduka. Yes, mwabanga tulaba. Mwani mtu itaba siri. Mwani mtu hoza mpila tuwala sawe. Hani kakati mkukuli. Sudiri lea tuwali somero. Eki sawe che somero. Eki kororo. Ni bachite gani, baka uli hindi. Ona alupo, au ya alupo na ya ito kompita. Ndi nafune takari ya nategera. Tivaka la kuzimba o. Institute. Nengula wakati. Nwa isu tuwa ina wajitiri. Halipa na agenda wa president minister. Ya wa sani wa asu stiri. Ya lupu bufi. Ya lupu mwishu mkizu suka bili. Ya kanu katu. Ya mungi yako. President na mwama yunga na rituwala. Na pa msoba nye mwamba. Wewa mabia misambi biendi. Na hivu na milioni za dola bili. Hey. I felt it. Walisama mulandi komisyon. Hey. Nalisama mulandi komisyon. Nga mazo kuteke ila. Ntipake ina ko. Tipasa wala kuzimba wala ngayi. Nanti makati. Ako kwa mwendo na nituwe ya wakunga kawaka kwa nono mkaza alupo. E ya liwa wambaba zenyo. Alupo ya liwa wambaba zenyo. Nani regamu. Ya wa sana story ni rani. Yes, I story it. I story it. Nima nifuna matika. Yee. So wani kwa sori dedolipo mkazi kwa alupo. Takatu kwa nubatika. Nubatika mwini. Bateka mwini somesa. Mbuye nanyi ni uo. Akili mingeo. Mimi hindi wafu. Uriyajanga kitala ne bimusiyaga ne mukazi we ne bimusiyaga ne bimusiyaga ne bimusiyaga ne bari kukafa byatye ngo musajja ne nyuma ne yabika bimusiyaga mukazi we ngati bigenda watufu bimusiyaga bimusiyaga ta ne bari kukama na ifale takali ya ne tunda milioni za dola pisa ne mbuba ari pone muenda ne mbakuba ere bundi yachiteka bundi yachokolati bundi yachiteka mu oyo odisa jin ndi nabeta Nabaku kete nebachikuba. Nabaku amba. Mbo bumbu wa mbo agente nzive.
engwe nejiyo kumbe kumusayi kundiba mjongira ni nyama kubaba mjikuba eje kubokola abantu bategere ndiye bokole na chima waliwe chiriwo wemba nangi njibi yako mukande kiri kubanja kubamba mrewe bakute nje njibi ya musito ni uluwa veti seri samimi yeti nje sinja kufuna yukande kukangwa mkavumeti yawe uino kumela hati yidogo uino kumela andi European commander uino kufanga olimu lukosi mbogo olikabina olimu mikoi nema kanyikuwa kasasiro kakati mbaba ino mkule echeri chepagano kola nema kuita nema baiga vio ujoze yoku vili ndi kakati sempi ya mbamu kubati ya ete nseza mwako nema mtuwala mpame ni mulwani kati alimu kakati mpokuli kati wapante za mawako neta sempi ya te wapante nganiku uchimeye uwe kani kwa lepiti mnyati mwako bom pengo benyo bila asidi nalisi mtidechi ya kwanzi kakati mkuru tapu kakati mkugamu tia kubanawa kova bachitegele tibanamu kanza kubali namu kanza yali akuye no kuzimba ebizibe mu polisi kakati na namu kanza tibate gira kuba beti kamia ndi boba aliba beti kamia bali kupati egele kusula Museveni basikale uo nga buli kizibu kyo nabe kiwayirizani ndi amini ya wayirizo obete Paulo Mwanga yali awayirizo obete Paulo Mwanga yali azimba UPC Buganda yakwate nsonga 17 nazi wobote nanini yakwate nsonga 17 nazi wani kakati ekibakoze obubi embeera eri mu ggwanga Museveni si wakudduka Museveni wakubeerawo kakati Museveni kakati yiso ekyokuli Museveni kyayina mubasika tesobola kuba mukoddomiwe kubanga mukoddomiwe nkubuulidde nabagambye abasajja bembaga nti lukwati wani fi Museveni is a desperate situation Museveni must die here revolutionaries nibo bana mtu aratenga ko asobola mugabe mugabe ali ugondi baje mugabe yaduka gadafi yaduka atina bagambi ndimutulire gondi siadi bali siadi bali mchi wenzi somalia ali si amanyi nyo nga ne sukali tumugula mugondi kitofu somalia ba ethiopia bejiteka kutaka yali toka mwandi sababa abalisha ndipa weleza tanka ne somalia siadi bali yali kata jononye omukulembeze alinga ngo engogo ekwatibwa mu kyuma ne yeeruma nga tevaawo ewandibuli eddiba lya yamalusu teda muteridde mukukola engeti eddiba lyayo kubanga limwagala kale ye yategeera nti eddiba limwagala erikakati bano balinaabakooba they are paying for what they did longer time ago nti buli weraba omuntu alibadde sirimu aba tiyamufunye eggulo sebola sirimu means you are suffering from what you did 10 years ago president wa siyaji ya kabantunga anti wagezi omubi ya inomu zinda alotaku hatika omubi omubi katiboba aliba manyi baine nkola yao puriyemputi temujemwani katimujimu kwenoro kuhuwa katijamwani mujemu vyencha public hiyo mwege ende kuhani kunaba kuhuwa kubiyencha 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 betuli baga so usaje kwa bwa maudi runo baga akabuga baga akamoniza olaba wa monitor ya gambi mbo musaje amaze mu ruzire miaka 22 umusomiye ko namusomiye umusaje atomu abantu ate ko bamwogera yiyeta ba milindi yiwata yiyeta ba milindi yali ne sanyu katulabu yes ne batache ngoma mwogera mwogera bufu tule ntomu ko monitor maniki for 20 years without kill yeye sana na kufua be ya anti bashara magezi katulamu yategeera nti bamwongera ko omusango gumu ogwaba mirinji omusajja yomu abantu basatu aba katulamu bwe yasindika omusajja okutta kijjana ngoma omuwoteri efoti bwetu yabasanga yagenda okunywa omwenge n'asanga owa ba mirindi ko ziba omusajja oyo yali FDC wa mugisa muntu naawula mu majenga amajeka mumanyi amekamanda for 9 years nga FDC oba tebakumanyi kati olwo omusajja teyalisse ku olwo yali tebetetya.